faith ekola ne si buli muntu nti faith ye ekuza ekimala okukola. Awo waliwo enjawulo, era enjawulo eri mu bakristaayo, enjawulo eri mu balokole, enjawulo eri mu bantu ffenna. Okukkiriza kukukuze kyenkana ki? Era waliwo awo Yesu bw'abagambira nti naabeera nammwe kutuusa ddi mwe ab'okukkiriza okutono, kubanga yali amanyi nti essaawa eno emyaka gy'amaze nabo, emyezi gy'amaze nabo, bandibadde bayize, bandibadde okukkiriza kwabwe kukuze, kubanga ekikutula Sitaani kyekyo kyokka gwe kye weemanyiiko, kye weetegeddeko, kye kimutiisa. Si bigambo by'ofukumuka, si bigambo by'osoma, si bigambo by'owuliriza, n'ekiva mu ggwe kye weetegeddeko, kye wekkirizaako, kye kifuumuula Sitaani, kye kimunafuya. Ebigambo bye weekonfensingako bye binafuya Sitaani, bye binafuya Sitaani. Kati waliwo wamu era Yesu w'abagambira nti ebintu bino ebimu tebivaawo okuggyako awali okusiiba n'okusaba. Natandika njogera ku relationship ne Katonda. Bw'obeera ng'oyagala ebintu ebimu biveewo, osooka kutandika kuzimba nkolagana. Sitaani tagenda ng'akimanyi nti omuntu amugoba akankana. Endwadde tezivaawo nga zikimanyi nti omuntu azisabira oba asabira owone adawutinga amaanyi g'ayina. Bw'oba tewekkiririzaamu tojja kugoba ndwadde. Obwavu tosobola bugoba mu famire, tosobola kugoba malogo. Olina osooka n'ofuna faith, n'omanya nti ali mu ggwe asinga ali mu nsi. Awo n'oyimirira ku ekyo ekyawandiikibwa, n'oyimirira ku kukkiriza okwo, n'olyoka oyatula ekigambo nga kizitowa.